Yes, cool PROJOURN media atebyo ebyo mukyala Juliana Kanyomozi ennaku zino ajjudde essanyu ery'omugundu atemwa tubyo ebyo kulangirira ate ekirwadde ekya kansa ow'obwongo ekiruma omukulu Sam Kuteesa kyaleetera omukyala ono ate Juliana Kanyomozi okuba ng'ate naye yeetaaya mu ggwanga erya Uganda era nga n'ennaku zino omukyala ono ayitibwa kumikolo n'ayimba akayimba kaako abagole ke basinga okwagala akamanyiddwa nga abeeyo kati mbuuza ali atya omwana omukyala ono Juliana bangi story eno tebagitegeera bulungi story eno tebagikkiriza naye nga ffe nga bannamawulire twewaayo basakira mu buli nsonda okuba nga tubawa sorry updates nga zino oba ogaana obukkiriza later mumala ne mubitegeera naye nga ekituufu kiri nti omukyala ono kigambibwa okuba nti omukyala ono yali mu buwambe okumala ebbanga obuwambe obutali nti balina gye bamuteeka ne bamusiba wabula bamuteekako limitations ez'enjawulo olw'enkolagana gye yalina ate ne Muhoozi ate nga Muhoozi ono yawasa muwala w'omukulu Sam Kuteesa Charlotte so embeera gye bateeka ku Juliana olw'okubanga yalina affair ne Muhoozi Matemato yali yamuteeka mu depression omukyala ono apaka weyasalawo n'akomawo ne mu ggwanga erya Uganda asobole n'okkakkalabya emirimu gye regardless of whatever is happening yaweebwako n'obutwa omukyala ono naye bannayuganda bo ebintu bino babirabanga firimu naye ffe twewaayo kubanga tubibatuusako naye nga ye mukyala Juliana essanyu ennaku essanyu lyayina ennaku zino lya mugundu omukyala ono abeera ku mikolo eyali talabikalabika omukyala ono Juliana naye aba ku mikolo nakuba abantu omuziki nga bwe bagwetaaga PROJOURN media naffe tumwagaliza asigale nga essanyu eryo ate muto abeera nalyo mpaka omupya subscribinga tuyongereyo.